kukono kirizo kwero mwaka gumune chitundu bucha Hassan Sechirime afa ngono yala kulembere chibine chiduka nyomzanyo gwensamba gere mugwanga echimanyi duanga Uganda Kickboxing Federation ni ono weyafira nga yali abuza emyaka 3 joka kumala ke kisanja che erango kusinzira kusema teka afuge chibina kino akachika ke kisera katula nekasala okulondo mukulembeze owe kisera atwale chibina maso bano balondo mukula manyi duanga Patrick Luyoza ngono eraba dakulembede chibina kino okumala omwaka gumugoka wabulanga mula gavayo baga amanti olukiiko lwa today nelusalawo kumujamu wesige abakulu bategeze zanti echaba videko okujja mu Patrick Luyoza wesigwe kwe kubanga alemeredo kutukiriza vunaizi wabwe ngo mukulembeze okuntiko era bwe batyo ngabagobera semateka avugo muzenyo guno ne basalawo okumuteke bali bwe batyo ne balonda president omulala amanyi duanga Don Kalisa Maliki era ngono naye yaliko muzanyi wensamba gere Patrick Luyoza twa yalonde bwanga ayino kutegeka okulonda munaku nkaga echo kimulemye amaze mufuzi enna ebanga lya mwaka gumu nekitundu ensonga eyo kubiri Patrick Luyoza taina atumusaba accountability tajina yachusa account ya Uganda Kickboxing Federation feje tumanyi nakola account eyendala egenda ku buyambi okuva mu National Council of Sports eranga account eyo teddukanyizibwa tulizala wafe omulonde wa Uganda Kickboxing Federation ensonga eyo kusatu Patrick Luyoza abadde akoze sabubi office ye nga yaletamu abantu betutamanyi nga bebaddukanya Uganda Kickboxing Federation yaleta mukyala we oba girlfriend we mentor na mwechi for chapiara o nga tamaze kutula nafe executive members akachika akasazewe goye kunsonga eno kalaze mitendera mukayiso kola kusalawo kuno era ne bagamba nti basigamye kusema teka afugo muzanyo guno ngera bamaze dano kutegeza ako kachiko ka government akakulembere muzanyo na mugwanga aka National Council of Sports National Council of Sports yategezedwa era twawandika ebbaluwa ne tusamu nensongezo wa manga lwati ajidwamu obwesige na fefe nyina bamujemu obwesige oba executive member bamujemu obwesige ne tubeeranga tusake mikono ebbaluwa eyo ne tujiweereza National Council of Sports era ne tujitegeeza nti mu bwangu ejja kubeeranga eyitibwa okubeeranga ejja ebeerewo nga tukakasa president alondeddwa nga tuyise General Assembly era bwe twogeddeko n'abazanyi b'omuzanyo guno gw'ensamba gere mu ggwanga okubadde umalusemata Shakir Mubiru wamu n'abalala nabo tebaawukanye na nsalawo y'akakiiko bwe batyo bakawagidde ne bategeeza nti mu butuufu Patrick Luyoza abadde omukulembeze waabwe talina nnyo ky'abakoledde era nga abadde ekibiina kiza mabega na bwe batyo ne baaniriza enteekateeka empya ey'okuba nti omukulembeze omujja alondeddwa amanyiddwa nga Kalisa Don Maliki era nga bamulinamu essuubi ddene nnyo n'olwekyo ffe ngaba Uganda Professional Fighters Patrick sijja kwogera bingi ye ebirungi byakoze abikoze naye tumwebaza naye ngaffe ba professional fighters Mr. Patrick tetukyakwagala kubeera mukulembeze wa nsamba gere mu ggwanga mugenzi Hassan weyafiira twali tulabikanga batuzimbye nga batuzimba kuva kwa macha netuyingira pro-arm netuyingira professional nga batuzimba nga batupromoting andozo badde olaba mu region zimbatavayo olaba southern waliwonze central eastern bani ba Patricia bano ba Okirol ngolaba buli wamu waliwo chi champion nechize Patrick ina mentality nga wabadde akola administration yente aleta abantu be kati bano ba pro abaliwo nga abalinga abalinyako bonna kulokubanga tebamuliza balina ebintu byabwe bawakanya embeera ye badde nzibu ddala naddala mu balwanyi bano abaki abatamanyikiddwa nga uliro basemata ye bamumanyi naye abaana batekamu amaanyi ne batabakate kye bafunamu ne babeeranga ate gw'osanga pulonga ate ali ku kiku street talina kyali naye ngu pulo kati ŋŋanze omwana jja omuto namwegomba nti ambu nange sambeera ntaddemu amaanyi ngenda funamu kino ngate ye mulaba ali wansi wange Brian Katende KTV amalindirire.